Super Supreme of Tua Uganda, Shei Shabani Muhammad Galabuza, tegeze zante, obusilamu mugwanga tebweya ulangamu, wabula bobali mukulwanyisa obukulembeze, obuta obusilamu nebyo obugagga bwabyo kitiibwa. Shei Galabuza abadde naggulu mu kiwalimu mu kusoma dduwa y'omugenzi mwalimu Sazidi Matovu mu divisioni Nakawa. Edduwa eno yetabiddwako ebikonge okuva mu biti eby'enjawulo nga ne jjajja w'obusiraamu omulangira Dr. Kasim Nakibinge Kakungulo agyetabyeko. Njagala kutegeere abasiraamu ba Uganda tekwawukana kuwakanya mpola. Kuwa wanoja roza hati, fwetuwe ya jiswa te, tuwa wakanyi. Fwetuwe ya jiswa te, tuwa kanyachi. Niswa sara zezi, saumu yemu, hija yemu, Qur'ani yemu, kerezi kwa nashi, tuwa kanya umutari wewe. Kutuwa watu imi ni dao, elewe tukendo upindi ni dao. Mufti ategeezezza nga bwe bawezezza emyaka ebiri yene olukiiko lwe bw'era bw'ati n'asuubiza okutwala obuvunaanyizibwa obw'okukuuma emmaali y'obusiraamu mu maaso. Obwewufu obw'amazima obuyimiriddewo. N'olwekyo njagala abantu abali mu bwongo bwange mumanye nti okubeerawo kwaffe amyuka omukulu w'ettwale ly'e Naggulu Bina Haji Ahmed Matovu akubiriza abasiraamu okujjukira okusabira emyoyo gy'abaafa. Abantu bonna okujjukiranga bannaabwe nga Mungu abadde abajjuludde ngaffe bwe tujjukidde mukadde waffe wano olwaleero tumujjukidde olw'ebintu bye yakolera ensi eno n'ebye yakolera eri efamire kubanga yali ayunga nnyo Oluganda n'abaana bakubiriza okubeera nga bayunga Oluganda kubanga mu kuyunga Oluganda kyokwongera okubeera ng'oli muntu w'abantu. Abagenzi emmere y'omuntu afudde emmere y'omuntu alla gwe yajjulula zedduwa yesala emisatu. Sheikh Jamil Muwonge omukulu w'ettwale ly'e Naggulu Bina aweze okusigala ng'atambuliramu n'obukulembeze obw'ekibuli. Jjajjaawo obusiraamu omulangira Dr. Kasim Nakibinge Kakungulo asabye bannayuganda okwewala okutunda emmaali y'obusiraamu. Tulabye abantu abatunda ebyabwe n'ettali lyabwe n'ekikulu bonna tebalina mugaso eri umma buli bwe weggyako ekikyo. Ekyokubiri kubasaba kyekifo kino kikulaakulanyiza masigidi mukya kubagamba nti musigale nga mukyakikulaakulanya bwe mujja okwetangira kalina zino zirina okubatuukako. Okusomooza kunene nnyo gye muli n'okusingira ddala eri abaana abazira mu bigere kino ekintu mulina okukibagamba nti byonna babikole naye tebakwatanga ku kiwalimu ne banoonyamu obusumoomi kozi nga banoonya kufaafaagana era kifuuke kyakuyiga eri abantu bangi mu ggwanga lyaffe Uganda ebintu by'osanzeewo olina kubikulaakulanya si kubiggyawo. Omulangira Nakibinge akuutidde omubaka Ssenyonyi era akulira oludda oluvuganya omujja mu palamenti obutawuliriza buli muwi w'amagezi ajje mu maaso ge kuba abamu baabeenoonyeza byabwe. Kubanga n'atamanyi agenda kuwa amagezi gaalina tegamumala nakulembeze nga kindoweta kuwa amagezi nagenda bw'atunula ajja kuvuma atunulira ogaletikagaati omuse mpala naye ekyange kiri kimu kyokukolena kuteeka mu firiji noba nga tonyiiga osobole okutambuza ekkatala nga bwe bagamba tijokoma okubeera mu ttaala n'abalabe bo beeyongera ekyo nakyo kikumire. Omubaka wa Nakawa West era nga yakulira oludda oluwabula gavumenti Joel Ssenyonyi ategeezezza nga bw'atajja kukoowa kubanja bantu abazzi babuzibwawo. Ffe ababuzibwawo nga twagala bwenkanya twagala bwenkanya era nga twali twagala okunoonyereza kutandike naye ebyaggwera waliwo meeting wakati wa speaker leader of opposition oweekitiibwa Mathias Mpuuga ne Human Rights Commission chairperson ne meeting neyika kubanga owa Human Rights Commission yajja yekka
kujo kujana kachiko kekuna. Kati of course tugenze munaku enkulu atika n'obukulembeze bukyuse. So insonga eyo jitugendo tandikira kwa hivyo tuwa kumwa jitugendo tandikira. Jomu kisomungi oishiwa mpuga tukialina yeko wakati agenda commissioner so. Edweno yetabiduwa kebikonge okuvamu government ya wakati na yemengo.